mujikotoro twogera ko of recent rema malaveyo avume abantu kushomidiyoko abagalize nokufa nokusaba laddu ekubabo abaddukanya Facebook account eri fake eri manyaga Dr. Hamza Ssebunnya mujikira post yakoleyo natabuka nyonyonyo nga bali omunyevu bwa nawera nga gwana akwatako bekajjo kumunju otuka. I took my time and tegeza mu Facebook account ino muganda wange rema mutufu okulajana Facebook ekuba rema enchane kulu anape omusajja oli bananga ali active eyo Facebook eri manyaga Dr. Ssebunnya erikaba gifollowing mbyolo munana abaana oli omwana amanejinga oba yani naye apostinga ebintu nga bikoona rema so teyinza kubanga terumya rema mutwe naye amidisti suspect ezasoose engalo zasonze mu kalifa agannaga nga bagamba nti yandibanga enanyini page eno era yandibanga yagiri emabega w'okubanga akiddukanya kalifa bwatyo avudio neyegaana ebintu bino n'agamba nti yesi enanyini page eyo tagimanyi na kugimanya era kalifa agambye nti poliisi yamukubiddeko dda okumubuuza ensonga za peji ya Dr. Hamza Ssebunnya fake page eno eri mu kusumbwa ufumbo wa rema ye naabo amagezi gamu nti bannange munneesonyiwe nze siina page eyo mugende mu UCC ebalondolere babuulire ani amanejinga page eyo esinziira ludda wa IP address yayo eri ludda wa nze munneesonyiwe so bwatyo avudde nabanga abyegaana kalifa ono engalo zino bwezimusongebwamu tukimanyi kalifa ezitiimu Eddie Kenzo si tiimu rema okukitegeera ate musajja abeera nnyo mmiwunyo n'emivuyo oba nfuna so suspect singa zino oluusi bweziba zijja suspection suspicious zino bweziba zizi sometimes oluusi oyinza okutamuwakanira nnyo n'okumuteerayo akabega omuli kabalesa omugamba mukulu ttunka n'ebintu byo olabike nti obusoba vinga ddenga ekalifa agambye nedda bannange temuziwako matugambo zikundi isango eyo peji si yange mugende mu UCC ebawulira neddukanya peji eyo naye nze kalifa ntai peji si yange so kalifa abyeganye era ngaali amedisitivi ebintu byenda kuzomubimanyi byalimu bya NRM kimanya ti yasulo kadi yano bingi bamma kadi nadukira mu NRM nakwale remix ne president Museveni eyo limu lwaki bwoku fire anyway byebyo ebiri awo tuka rema peji ene mwisa bubi era nga agamba nti agenda kufa nayo paka alwana amufuna naye nga baba peji yo bw'ogikeberako na posti eziriyo zonna zikuba rema nga bw'okiwulira olaba peji yano kudde rema rema byagambye nti ayagala peji ayagala tukanya peji akubwe kulu eyagenze ku peji yagambye neewunya mukazi wange rema okunsabira eggulu linkumi neŋŋambe jukira peji limanyaga Dr. Hamza Ssebunnya so bizibu byerere ebyo biri mu kintu kino kiraga kiba hatinga nnyo wakeyo mu bufumbo waliwo olwo olw'amaanyi posi rema zaateekao zikontradictinga oli kasateekao ng'ono abiwakanya nnoonya ku peji ewo essomero okolaba ebiriyo omanyifa neugaa nti batudde nze wasomanira